Atumatuye omukulu Bobi Wine nga yakamala ate okugaana ekiteeso ekyaba mukuba politician ekyokuvaayo asisinkane jeno yoweritibwa bora Museveni babeko engeri gye bateeseganyamu ku nsonga z'ekiwamba abantu mu ggwanga erya Uganda n'okubanga bayimbula abasibe abakwatibwa ate mu kalulu akaliwo mu 2021 omuli ne basegirinya kotadde ne Alan wanyana oluvanyuma ng'omukulu Bobi Wine yakabigaana era n'abisamberi era n'agamba nti tasobola kukola kintu ng'ekyo ate kyaddaaki bwino azuse ate yali ku mukulu owa leader of opposition oba muyite Mathias Mpuuga bwino eyazuse kigambibwa okuba nti omukulu Mpuuga ayina abakulu naddala aba NUP be yatute ate ewa jeno yoweritibwa bwa Museveni era okusinziira ku butambi obw'omukulu Alex Waiswa Mufumbiro obutambula ku social media yavuddeyo Mufumbiro n'agamba nti ate oyinza okulowooza nti okuteeka mu kifo kya leader of opposition oyina obukulukulu bw'otandise okuzimba ate mu nkambi ya NUP Mufumbiro n'avaayo n'akakasa n'agamba nti naye ffe abamu amaaso tulaba era buli kimu tukyetegereza teri muntu agenda kuzimba kibiina kirala ate mu nkambi ya NUP andozo wulira yavuddeyo Waiswa n'alabula n'agamba nti abantu mubatwale ewa Museveni mubatwale naye temugenda kulekezaawo cause oba mulamwa gwa kibiina kya NUP ogwatondebwawo tina abantu ne wamu n'abalisa enguzi batya befuule ate batandike okwecyangira ku kibiina kya NUP ate mwatu ekyo mukola kya bwereere kuba abantu abamu basalawo ffe ate tetuli ku kozi ya ssente wabula tuli kozi ya kyusa ggwanga n'ogezaako okuyamba bannayuganda abazze babonaabona n'agamba ssente mwe muzeeriire bazibawe muzirye era mwefuule nti mukolera abantu naye nga mukolera Museveni naye lujja kukyalumu era mujja kwanikibwa mu kitangaala era ensi ejja kubategeera. So naffe nga PROJOURN Media ate mwattu tuvaayo ne twogera ku nsonga eno ne tugamba nti omukulu Mathias Mpuuga byonna byagezaako okuzimba nga naye yeteekateeka okubeera mu kalulu ka 2026 tumugamba ekintu kimu byonna abikole naye akimanye nti amaaso tumutaddeko abiri. PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.